TV zaabo. TV. Wetutuukidde mu zooni y'e Kajubi mu Ndeeba mu divizoni y'e Lwaga tusanze abantu abafiiriddwa emmaali yaabwe mu muliro ogwakutte ekiro ekikeesezza olunaku olwaleero ge bakaaba ge bakomba. Bano batutegeezezza nti omuliro guno gwatandise essaawa 7 ez'ekiro era nga gwatandikidde mu bbajjo ly'embaawo olwo ne gusaasaanira mu bizimbe ebiriraanyeewo. Kati mu kugira ebbajjiro eryo tusobole oddiggula tumenye omuliro tugukendeeze tugugjewo ne tulisika n'amaanyi twagenza okugamba nti omuliro tuliweyo amazzi gukendeere ng'omuliro gwalanze dda. Byonna biweddewo byonna n'obusente bwaffe bwonna bugidde muliro byonna TV biki edduuka lyonna. Bo baagezezzaako okutaasa ku bintu byabwe wabula nga kikeerezi. Okusanga ng'omuliro gwayambusizza dda empewo yayambusizza dda omuliro ku biyumba ebirala ebibadde biriraanyeewo era mu luvannyuma lw'ebiyumba ebibadde biriraanyeewo olw'okuba byabadde byambaawo nga n'empewo nnyingi ebisinga ne bitandika okukolera ebyaviiriddeko n'ennyumba zino eziri permanent okukola ki okukwata omuliro. Ssentebe w'ekitundu kino Ben Lubinga ategeezezza nga bwe baafiiriddwa emmaali y'obuwanana nga kati tebamanyi kyakuzzaako. Kati bano basabye gavumenti okubadduukirira kubanga mpaawo kye baasigazza. Ebyange byonna biweddewo olunaku lumu sirina kye ngenda kutandikirako nze. Ebintu byange byonna eby'omunju byonna biweddewo nga bwe nnyambadde bwenti bwe nsigadde sisigazza yadde akantu. Yaffe edduuka lyange lyonna lyaweddewo lya sipeeya kuba gwatambudde paka mu galagi. Tusaba gavumenti ya Pulezidenti Museveni etuyambe afune ku nsonyi ku luno ejje tuwayo akasente keetuwa sobola okuddamu okukola. Ategeezezza nga abantu 3 we bataasimattuse nga kw'otadde n'ebisolo. Wano mu Kebera nga tujjawo ebibaati bino byonna abantu abaafudde bazudde abantu 3. Bazudde abantu 3 embuzi zibadde embuzi 4 naye ng'embuzi 2 zirina amawaku gwa abaana 2. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Rachel Kawala akakasizza okufa kw'abantu bano era n'ategeeza nti poliisi ekyanoonyereza ekyaviiriddeko omuliro guno. Eza kulaga nti omuliro guno gwasookedde mu kibanda ky'embaawo ate olwo ne guspreadinga ne gutuuka ekifo ewali lodge nga nayo yakolebwamu mbaawo era okkakkana nga abantu 3 bajiridde mu muliro guno naye nga bano baayidde ne baggwawo nga tetunnafuna bye bakwatako. Emirambo gitwalibbwa mu ddwaliro ekkulu e Mulago okwongera okwekebejjebwa. Winnie Tesana Kayinja agafeeyo ku Spark TV. Yali awo banaye mugende muleke abantu babeere ku ground abalina okubeera